Mukiga. Musawo yiva bambi sanyuwa nindabitereza byonna tonyinga toyomba bambi musawo badde mpumuddemu katono. Aze byo si byendi bindeese. Kiki kikwese musawo? Nina ddiiru onookola. Ali ddiiru kye musawo? Njagala kugoba wano Nakijoba. Goba Nakijoba ate nze binkwatako mugobe gwe Musawo yiva omusobo. Gwagenda omugoba. Mami tamwagalawo wano. Ate ffe mbi tukimanyi bulungi nti mami yenanyini ddwaliro lino. Gwe tokimanyi? Nkimanyi nti mami yenanyini ddwaliro. Kitegeeza asobola goba Nakijoba. Gwagenda omugoba. Nze Fuderi? Nze ngobe Nakijoba? Nkutidde. Ali nze Nakijoba gwe nasangawo nze mugoba ntya? Kati tolaba nze Nakijoba singa siye nandibadde sitijja mu ddwaliro wano. Kubanga gwe nasanga n'anyamba. Oyagalira bagambe ti gwoyambye gwonyegere yali kusambya. Tonyumya biboozi. Nakijoba gwogambe yakuwa omulimu yakusasula. Si yansasula naye yantuusa ku bakama bange ne bampa akalimu. Vako oyo folofotto. Musawo yiva kati nze namutandikira wakali. Oyagala mugobe ye mugobe yakoze eki mbuulira. Fudeni. Toddamu ebyo. Ngenda kuwa emitwalo aga 2. Gwamanyi bwogenda okikola oba okikola otya oba otya nze njagala Nakijoba ng'akoze eki avudde wano. Musawo yiva nawe va mu bintu by'okusaaga. Kati nze Fudde nfuna omusaala gwa mitwalo 15 ate oŋŋamba ompa 2 ngobe Nakijoba. Golaba kisoboka. Izo sente nyingi nze Fudde sizikwatangako. Ate era nekyogamba kinene sisobola goba Nakijoba. Mukiga. Ate oba otegedde nnyingi ensonga lwaki nkuwa nnyingi onkolere kyenjagala. Kati obadde oyagala mugobe motya? Gwe gwamanyi oba omukuba oba mulwana oba muyomba muterewo embeera mutamya wano agende. Nakasoli. Wanji? Oli otya? Ikulunji. Jebale ejo. Mama ojali? Jali mu nyumba. Mumpitireko. Kale kamukwita. Mumpitireko kubanga nzize mangu. Mama. Ajje tulabe. Abakuyita. Ajje mangu ajje tulabe. Ali mu kujja. Kale. Ne bbugu muliringa ebbugu. Mama Nakasolya. Kikingo nnondoola. Mama Nakasolya. Nvudde eri nga nzijuka misinde nga njagala ggwe. Ate mama simwe muyina obubino obukomeeri. Temubbye basajja b'abannammwe wo. Mama Nakasolya. Mukubba abasajja mmwe mweka. Awo musuulirawo akabonero. Ate Mama Nakasolya oyogedde bubi. Era olabye kuba nti owange taliiwo wano singa naggobye dda. Ekindeese sebyo. Ekindeese mpisa ku mudaala. Nentunulayo emidaala gyonna nga tekuli nniimu, tekuli micungwa. Ate gw'obinsuubuza bulijjo. Naye ngenza okutuukayo nga wannyuse. Ate wako nnumbye eki? Anti Mama Nakasolya ku midaala yonna tewaliyo nniimu kyokka nnyina kasitoma wange. Atwala enniimu za 3 n'emicungwa gya 3 gye girindeese ne ŋŋamba kaŋŋende wa Mama Nakasolya naawe okimanyi bulijjo onsuubuza. Ne bwe mba mbirina nniimu micungwa nze ginkwate ginsize ku midaala. Nze nakoze dda nakooye dda era wonsangidde wano twakava mu kunnyuka obudde buno. Eno ndi waka wange neewummuliddeko emirimu giba gikomeeri. Kati Mama Nakasolya enniimu z'olina oba tolina? Oba obiyina twambuke ompe emicungwa gy'omukazi kasitoma wange mutwalire. Sente nzirina nzize nazo ziizina azimpadde. Oziraba? Nzize nazo nga nziruka misinde ne ŋŋamba kanzije ompe kubanga bambi kasitoma wange ate buli lunaku abitwala. Sente zireeti ndaba onneesibyeko nnyo. Tugenda ompe? Kale kasita sente nzifunye. Ebintu ogenda kubifuna enkya sidda ku mudaala kati obudde bugenze. Kati ate ng'olaba nkugambye kasitoma ali ku mudaala gwange ayimiridde. Ekirungi osuze obuukinze munnyonnyola omugamba ajja zikime ajja zifuna enkya. Twakyompa micungwa gya mukazi n'enniimu abyagala kati nkugambye buli lunaku abitwala. Nange ne ŋŋamba enkeera nga bukedde ŋŋenda kubikwata mbimuwe. Jangu ku mudaala enkyanga gyendi muwe ebintu bye. Mama Nakasolya mwenkana kyawo otayambuka tugende ompe ebintu bya kasitoma. Nze gaye sidda ku mudaala nakoze dda nakoye dda. Kati munnange bw'oba tobimpe mpa ssente zange. Naye Musawo yiva akalimu ŋŋenda kakola. Era sooka ombuulire omwetaaga mugoba bbanga ki? Mwezi oba wiikisi 2? Engeri gye tutalina fight yonna sisobola kuva mu bbanga ne mugamba nti vaawo. Mukiga. Nze mmanyi okisobola gwe musosonkereze mu mbeera yonna. Nze njagala nga agenza ate sikyagala mu bbanga ddene. N'omwezi munene njagala nga mu weeks. Nakiyowa ng'avudde wano. Ye.
mu bwangu ddala saga bintu byakulwawo nekijoba ngenda mugoba nankantukiriza olugero lw'abaganda gw'owonyegeri yali kusambya nze kandi musambya gwe kyoba omanya nga bwogambye nakijoba ngenda mugoba naye ngekindi kubukakuliza obwo nze bwe nkusaba bubiri mbadde nsaba nyina omuntu asobola okundwanira entale ezo ani mukyala wange naawe mumanyi Topi oyo Topi singa abaze namusosonkereza nibenyigamu nagamba njagalira musajja wange biki ne batandika okakananga mumujjeewo kubanga talina kyakola kati zene mukyala wange awo abakola ki abalwanya olutalo olwo n'alwangula nakiraba ekikazi ekyo kijagujagu si kijagujagu ekyo kigezi ate kiyiiya ate nga yalutandise yona kijoba ne wiiki nene gekasitokiriza omuleetadde niwogamba leero asobola tuuka wano kati tukole ekyo naye saagala kulwawo kati oyo Topi wanajja wano ojja kulaba kubanga asobola kujja wano niyeefuna n'amutandikako n'amuyombesa n'amuvumavuma n'amugamba oyagala bba wange era nabitegeera biki nakijoba ajja kutya era woba okkiriza naye zange nzaagala mukashi gwe kyesente tokifaako kyensinga okwagala nga nakijoba avudde wano kuba essimu njagala nga nakijoba avudde wano topisita wange mukubire akasimu talina naye kyetugenda okola kyenjagala zisigale mu nsonga zaffe apa babiri togeza nogamba Topi tiwampa ku sente bikomenze naawe eno ddiiro eri wakati wange naawe bali abalala sirina kyembaagaza noyo yenyininyini Topi wo nze tebinkwata kugwa mayiga ogenda omugamba andi kati nze wanaabaze nga mugamba oyo ogolaba badde ankwana ate omumanya ajja zifunyizaawo mukiga tolwawo ekyo kyawedde dda muyite kati oli Topisita mumanyi nze mwagala agenze ikiso oyo yagenze dda tefudde siremererwa kubanga kati oyo nakijoba yawedde dda olugero maze mu lugero ndufudde nze fudde olwomukiga nze ndufudde kati lumaze kwewunzika wonyegere kati ndimusambiza ate kati nze sente zemaze okwata nzikuddize mpa sente zange kubanga oganye okumpa ebindeeso obiganye ate sente nzikuwadde nze gwolaba nabonyebonye edda ku mudaala mbadde sikoze wadde naaga n'olwataano kakati zizino zingudde mu ngalo mbw ate nzikwate nzikuwa ate nga lwaki tozimpa kubanga sente nkuwadde kuwa bintu ate oganye tuddeyo aye nandikutumidde nakasolya wuno naye mwana wa buwala obudde buno bugenderedde sisobola mutuma ayinza ofunira ebizibu kukku n'omwana omuyigiriza obuyaye mama nakasolya kale tugende yaggule wampe tugende nakasolya buno buba buyaye mama oba si buyaye era ne ku dduuka bagamba goods one sold not returnable oluzungu lwoluwulira mukazi munnange nze saanonye luzungu njagala niimu zange na micungwa gyange ngende njiwe kasitoma aye tonsimbirako bubako togenda kunkaka mama nakasolya tewebuzaabuza leka kwebuzaabuza ngaafukaana aba tugende ompa emicungwa gy'omukazi n'enniimu mukulu naye otuuseeyo ng'akola atya gwereegeeza ezibina ezakukunala ng'ensejjera eyingira enkata anti onnoonya nakasolya wangi maama nze nsobola okubba buno obusente tekisoboka maama nkugambye olwaleero sidda ku mudaala enniimu zirinde enkya mu nsi muli abazibu naye mama nakasolya oli muzibu bagambye ebintu tebiriyo sigenda bimuwa anti situka tugende obimpe bw'oba tobimpe mpa sente zange ngambye siva wano mama nakasolya ngenda gende wa chairman kubanga sente zange musango ki gwenkozi njagala sente zange nkuwadde tugende ku mudaala mpe enniimu n'emicungwa obigaanidde ne sente ozeesibyeko sizizo nze kangende wa chairman mugambe ti ogaanidde sente za kasitoma era manya zonna z'oyiwayiwayo wa chairman gw'ojjo biriyirira byonna gw'oba obisasulira mama nakasolya chairman kangende mugambe ngenda kumugamba sente zange oziremedde sente za kasitoma zigaanidde n'emicungwa nnyabo genda nti obwongo obutono bukooya bigere yenna aniigiina ng'embuzi eyasizza entamu busente bumeka buno obugutwale wa chairman oloope ye bwe mbuli olwo mbandidde nnyo ne mama wagende wakyambaye ne bakuloopa ne bakukima nga bakimaani tino otutte sente gwe woba olaba nze ŋŋenda yo gwe buno busente ky'obuba buntwazi ye ŋŋambyeko nti ebintu sigenda bimuwa bwongo butono yenna ajja nzuŋŋanirako akasatiro basatira